Oluvannyuma lw'abapuliida abawawaabira omuduumizi wa poliisi y'eggwanga General Kale Kayihura okuwona okugajambula abeekalakaasa olunaku lw'eggulo ku kkooti e Makindye, Abdullah Kiwanuka, ng'ono ye puliida omukulu mu musango guno, nga naye y'omu ku bawonye okukubibwa, atutottoledde ng'embeera bwe yabadde. Era poliisi gavumenti yabadde tekitegedde nti tekigenda kubeera bwekityo kubanga basitudde n'ekyuma ekidetectinga omuntu ayingiza ebyuma mu kkooti ne bakiteekawo. Naye ekyo wadde baakikoze ene mabega yonna n'abantu abawanja abadde bayingira mu kkooti kyabadde tekisobola kugasa nsonga yonna kyovuola abantu abadde mu kkooti nga n'omulamuzi omulaba ali ku bunkenke mu ngeri gye yabadde atambuzaamu omusango ng'omulaba ali ku bunkenke. Kkooti yawambibwa mu lulimi olwangu, ffe nga balooya ne batulemesa okukola emirimu gyaffe kubanga nze siina musango. Kiwanuka agamba nti wadde nga babadde bafunye amawulire nti bagenda kulumbibwa kwossa n'okutiisibwatiisibwa, kino tekyabayinidde kugenda mu maaso na musango gwabwe wadde nga bapuliida bannaabwe baguvuddemu. Batukubidde amasimu agatutiisatiisa okuva mu buli kasonda, bangi bagamba nti bavudde mu State House, abalala mbu bavudde mu ofiisi ya IGP, n'ensonga eno tukyagiremeddeko. Of course bebadde naffe bangi balooya, twali n'abalooya nga 5-6 ne bagenzi bakendeera kubanga okusinza ku kyabaddewo olunaku lw'eggulo bangi bakitegeera, era nange kennyini bankubira ngu tutawana kugenda ku kkooti agenda kutuusaako obulabe ne olw'okuba mmanyi obuvunaanyizibwa bwange nalina okufuba okulaba nga ntuluka ku kkooti. Ayongeddeko nti eky'okutwala Kayihura mu kkooti osanga kinaakomya abapoliisi okulinnyirira eddembe ly'obuntu okusinziira nti kati ne mukama wo bavunaanibwa. Those officers who are there outside there who were willing to do the same, now it's their turn to know that if the IGP can be compelled to enter the dock, what about them? So the issue is not all about IGP Nonika or Andrew Kagwa, is about upholding the principles of rule of law and good governance in this country. Omusango guno ssaabawandiisi wa government yalaze ddanga bw'ayagala okugutwala yabagutambuza, kyokka bannamateeka bano bamulabudde nti tagezaako okugudibaga. Saba abasajja bano bwetuvunaana bafube nnyo okulaba ng'abeera mu kkooti kubanga instructions zetulina, singa tulemesebwa okutwala omusango guno okutambula obulungi DPP n'agujjayo, tujja kuba tetukyalina kyakkola. The Rome statute is very clear. Tujja kuba olutwolekedde okutwala ensonga zino mu ICC. Mu kiseera kino Kiwanuka kyatunkana okuddaabiriza emmotoka ye yakubiddwa amayinja olunaku lw'eggulo. Steven Tugarugayo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.